Oluvannyuma lwa his excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu okugaanibwa okutambula ag'eggwanga nga bwe yali ateeseteese, olunaku olw'eggulo yalabiseeko ku kitebe kya poliisi eky'e Naggulu. Eno bamuwadde olukusa oluddamu okutaala ag'eggwanga ne bamuwa amateeka amatonotono g'ateekeddwa okugoberera. Newankubadde nga agamu ganyigiriza bannayuganda, bakkirizza okutambulira ku mateeka gano. Era olunaku olw'enkya, pulogulaamu gye yafulumizza eraga nti agenda kubeera mu bitundu by'e Mukono. Bannamukono mumulindirire, agenda kutuuka bulungi olunaku olw'enkya. Mumulindirire mu ssanyu n'okwagala n'omukwano, kubanga naye abeesunze, abadde oludda okuggyako mu bitundu by'eyo, naye olunaku olw'enkya agenda kutuukayo. Mumulindirire. N'olunaku olw'okuna, bannamasaka nammwe mumulindirire ku nteekateeka eyafulumye olunaku olw'okuna ali mu bitundu by'e Masaka. E Masaka eyo waliyo embeera etali nnungi wakati wa Mpuuga n'abagoberembeze abalala. Bagezaako okwagala okutataaganya bannamasaka okuba nti banyooma his excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, balekerawo okumukkiririzaamu. Naye ffe bannamasaka tubeesiga, tukimanyi bulungi nti mwagala nkyukakyuka era mujja kusobola okujja mu bungi nga his excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu akyaddeko mu kitundu kyammwe. Twagala nkyukakyuka, twagala kununula ggwanga lyaffe, kubanga Uganda si ya Museveni, Uganda ya bannayuganda. Bannayuganda balina eddembe okulonda omukulembeze yenna gwe baba beesiimidde. N'olwekyo bannayuganda mukwate n'amaanyi, kubanga tukimanyi bulungi nti enkyukakyuka tugyetaaga nga bannayuganda. Tetwetaaga busosoze mu mawanga, tetwetaaga busosoze mu madiini. Nga tunaaleeta enkyukakyuka, bwe tunaaleeta enkyukakyuka, tulina okwegatira wamu nga bannayuganda ne tugirwanirira. Era bannayuganda musitukiremu tusobole okwerwanirira. Baganda bange, njagala nnyo ne tukwatagana. Olaba kimotoka ekyambudde kugana na pulezidenti, tubaterayo ensonga zongera ku ggwanga. So ako kiba kiri gwe mugabanyamu mpolampola, nakibagambidde omuliro bwange mukimanyi. Bwetyo embeera bwe nkyali mu kuba ate nga etambula. Ne nneebaza baganda bange mwenna abaaiiiio zino. Thank you so much ate okumuusa abalala. So mama kule respect kubunzako webale nnyo okubeeranga ku mulamwa. Thank you so much tubeereranga mu kyakabi nnyo. So embeera bwetyo bwekyali mu kubanga ate etambula atesangayewa bannaye. Abaana bambarara, abaana ba Kabale, abaana b'okumwena, embagambira eshaha yoona netwija, eshaha yoona netwija. Kandi nenyenda mugambira abashiisha abo ingu tuli banywanyi baabo, tituli barabe baabo, batukwatise batatuteera kuba ensi nebaleeba. Buli kibakukola ensi nebaleeba, kandi ensi neiza kuba jajinga, neza kujajinga omwe kwomwe. Egipoliisi neyabanyauganda teyanyu. Egipoliisi era ekintu ekyo mukimanye obwire obuntu lya poliisi eyanagarama apresidenti yarugayo. Abaana bambalala anytime nitwisha nitwenda mutwaki ti tuli bakozi b'ebikorobero tuti abantu b'emirembe nitwenda emirembe nitubashaba mwatureeba tuli barabe baanyu netugamba olulimi rundumwe kandi twena tuli bannayuganda. Abashiisha aba bakereka abantu aba engu imwe murije bakusini baereka ensi engu mwe murije. Abaana basembabure nembashaba twaba twaisha mutukwate joke. Thank you so much. Abaana b'ibinda nenda okubakubira mwebale ino bababa omukwano gumwatulaze. Tubasaba bwetuba tukomyewo mukole ekintu kyekimu kubanga tulikwida baba tulikwida eyo sawa yoona. Tekisoma akina abaana ba Luwandi namwe kati mukama wange nsonyiwa mulime kanomekisi atina apinamo atyama pe akyo aninanga tuna ninanange atina misha apina na chakuranyi waninanido
Montegete bulungi oluchika mama wange jafa omukoga Temumutia, or your president to Wabanto, Nemo Mamulonda, Nemo Mamu Wabukuru, Nemo Mamu Wababa Tena Mumutia. Ah, that's Sama Uganda, Balamusisapo. Okay, on the Swahili. Wewe, Manayichi. Tunakwesha, tunakupenda. Tunakwesha kuna kwa kwali, hakuna kwa shida. Tunakwenda kwa president wetu, kwa president wa Uganda, Robert Chakulani Sentamu. Kwenda kwa kwenda, hakuna mchezo. Unasikia? Thank you so much. Nakame, vino lukisho. Ulukisho, sirumanyi, boge mazima. Ah, sagala mpemure. Vino wangu. So thank you so much. Mwebale nyo okubanga kwe muli. Tugezako okubajukiza nti wane Uganda buli lunaku. Tufirwa ba mama abasuka makumi abiri okwetola Uganda yonna. Tufirwa ba abasuka makumi na batano okwetola Uganda yonna. Lwaki bafa? Bafa olokula nebyo kwasima mu ddwaliro. Bafa olokula nga tekuluma sanyalaze mu ddwaliro. Bafa olwa basawo okwekyawa ne batambula ne bagenda. Olw'ensasula embi. Abasawo beekyawa everyday olw'ebikola bya gavumenti eno. So bino be twavaayo okulwanirira. I'm going to go to the Uganda. E kala moja buli mwaka wafayo 10 million is that dollar zingira musa uya mchala wa Museveni abantu be kala moja buli lunaka bata wasuka mwendane 10 bafanga tibaina njala bana Uganda mwebelele mu eranja gara ntuso ubaka bwange nga pita mulimi lwa bana be kala moja mutegele chichemba gamba achina achina akelange achia mape akelange Wakina anga Museveni, Museveni wacho, Museveni wacho kwa mta, Museveni and the family achina make. Babuli, mutere, olipusa ma Uganda. Chota tegete, abekala muta munchankala, peresa kuanga. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, barakata wa siramu. South Africa, you are Chuka.
so abasilamu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bagaleo abenzikirize ndala omukama katonda yebasibwe awe chitibwa bagaleo sama Uganda okubanga batosako ensonga nga bwese tambula Thank you, our Secretary General. David Lewis Longoya. Thank you, our MPs from across the world. Thank you, guys. I want to eat to Ambaran to Bakundam Nonga, Bajira, Nanyanwamutu, Afid, and Wakwa, Ningo Hakunuka, Chagura, and Wawanyu. Yes. Musengu zinuwa wanyu niyombereji niwa kubukua zamu mwa Uganda Museve na kajirangu chagula nyinu wa Uganda Uganda huna amutina Achizomu ni ankore ba muterayo Achizomu no thiru ba muterayo
atisomu rubusoka wa materayo mweni we achiru kajira jiketa mweni we achiru kajirogo mtu aruku itaba antu aruku maba antu aruku wana wanesaba antu no yesigachi omu ntata kuhibire hati ngambira hati kuyata ambira ya korachi edushaha nichechawa agonukuma anigaba antakuba gamba kurige kuhibiri ikumina mshanji chagura nyake hayo kutambira no mtu wahansi abantu bamwikerezamu bamuronda bamuhakaruru yahangura na chema rabira mazire myaka 40 ubwo bembeze ba Uganda ku nkare miremo so mu bantu mwe nimbagambira mwimusya misho ganyu mutagura mitima yanyu tuko kujwara byanyu muteka hoto chizanyu eze mitima na misho umwana wanyu ni wogo umwaronzire mu Rwanda ashikamu mu ntebe abase kutwari hangoro misho manyama mutahimbe mama mutafunde epida hinduka ya mazima mumuza kubana mbona abana nyo ndi umwana wa bushenyi kungana ikka bushenyi rengo zaho mena mutambura muto mutoka abantu 10 na mukaga mumak ningo mukamoto kankafu kuno kubona abo no kurya abantu bambara twabeshengereza abantu bashenyi abantu bazumba urutaro rw'amahanga urutaro rw'amahanga this is not tribe war urutaro rw'amadini wabura chaguranya kija mu Rwanda ese mweshi abiye bakubabiha ngo chaguranya takubakunda umukazi we henu umukazi we hetu muganda umukazi we henu mu Rwanda kandi na rwumwa ngore bwene we nogira rwagwenda kwito umukazi we ito kataka twisire ni banyeta twisire ni ngabu shei wito ni kabohi shema mama na rwumwa rushenyi na tata na rwagwenda shei bare kubabiha ejesho ngati yabanyangore ejesho ngati yabaganda ejesho ngati yabachika ejesho ngati yabunyoro kuenda kwebaza abantu bana bikambura nimwe bana kutufuata msanabo abantu wa Masaka turonjwija abantu wa Masaka turonjwija ebirabe na mugu akaja tumujokwe alisanungi kansara wabantu kungabantu muri Masaka turonjwija bari bekubabiha biha mutaya hangu biha abantu barukunje drone twija ikibuze cy'ubabuza aha bwenge ono data wafe opposition leaders abandi batawa aha bwenge ebugo kwenda mateka tugamba kugira bitambura ebi nibi nda bwenge mukore mu mayabi bwa mishukanyu manyangoro no rutarwa dikteta hari aba bwo abo kunyi hari abashuma abakwiriha abakwibwa so orno rutarwa abashuma ni barwanagana n'abakwibwa abo kwibwa ni babakoresa kurwanisa abantu bari mu ihango nuko atumushije w'ikitinisa kampuga nabantu nabatahi be babateko mu kishenge babagambire bigambo baba hasente babangisa umwana wabo kiri nkuyu umwana wa rukungiro kwadara kakwanisa besije ibyo mbitwine kurwanisa bari ke kubarwanisa abantu n'ibitinisa abantu bari ba HTMSA bari yaho ni bakora za bushomo ofisi zabo barumba kora za bushomo bwabo kwiba abantu na kwiba se ngenda pambe mu support ngenda incentive z'impunji buri muzo bazita mu rika esigala za barwazi basiri bazita mu rika ara buri zo obanga oyinawo omuntu banga yagala kuvuga round 1 obanga abakusasa kwa mwenda thank you so much so kuba nyo bravo so na kano anga present azeyo tulutaro so thank you so much kugira ngo supportinga sama Uganda ya positive mina motoka enene nene ntono ezikamboza family car ngwa yagala motu sachino.